Yonna mukama waffe Mr. Senkubuge wuuyo mumulaba, tuva Mulago. Mama Full Figure wuuyo mumulaba, tuva Mulago saawa eno. Mr. Senkubuge nange Kisakye Ivan, kitalo nnyo ekya Uncle Richard. Bannaye Mukama twagala mwebaza olw'omusumba Roses Bugingo taata waffe, amulekedde obulamu, amuwadde ekisa. Kozesa ekigambo kyakozesezza, nsigaddewo, asigaddewo olw'ekisa kya Katonda kyokka, tewali kirala. Kyokka. Omutemu abadde azze na bumalirivu ng'ayagala bulamu bwa musumba. Naye tusaasidde nnyo famire ya mukozi munnaffe Richard, agenza okubeera ne mukama waffe. God to be with the Lord. Mama Full Figure wuuyo ekyali mu shock. It is a big shock. It is a big shock. Bannange, Uncle Richard Katonda amuwa ekiwummulo eky'emirembe.